mukama yebazibwe amina nejja nebira wakati wejeri ya misiri nejeri ya israeli nwabe ekire nekizikiza naye nereeta omusana ekiro ne batabasemberera bali ekiro ekiro kyonna nanti omubiti onsembereranga omubbi tonsembereranga awamba abaana tusemberera abange ayokya amasomero toyokira abange ku ssomero gwa atomera emmotoka z'abantu eyange togitomera aloka abantu akisidenti nze tondabanga ganti amina. Amen. These are the things that disturb us on earth. Amen. Mwasa bisawa no nabye sale zali zivulu okumubulo okumunubula kama vivi mu covid okama sagala kufirwa no mu jagala banadda bonna amina okama sagala kufirwa no mu amen muchimaite twafirwa mu ndo covid no mu ochitegera naya makanisa gamu but other churches even men of God nabasajja bakatonda they were infected balwala nebataba sembelele kiro kyonna bwekiri bwekiri sagala bakusembelele amen sagala mu byakusembelele sagala bulwadde bakusembelele amen sagala polisi bakusembelele sagala bakoti bloka bakusembelele sagala banabawandika ku banka zafe banka property simayi ku bintu banka property teba kusembe teba kusembelela ati munange we are here to let you know Tuli mukusala bakozi ku mulimu ate gw'omu ku bo n'ab'ennyumba yo tebabasemberera not even any member of your house amen olwaviri mu olumo Musa n'agolola omukono gwe ku nyanja omutwe gwagambye kugogolola ki omukono Musa n'agolola ki omukono gwe ku nyanja mukama n'asindika ennyanja n'omuyaga ogw'amaanyi ogw'ebuvanjuba obudde okukya ennyanja n'agifuula olukalu amazzi ne geeyawulamunze Musa w'olwaleero nze Musa w'olwaleero ŋŋenda kugolola omukono gwange mu linnya lya mukama era ŋŋenda kusaba mukama aweereza omuyaga ogw'amaanyi omuyaga ogw'amaanyi omuyaga ogw'amaanyi embuyaga y'amaanyi amiina omuyaga ogw'amaanyi omuyaga ogw'amaanyi gusobole okujjawo okusindikiriza ebizibu byo byonna